Kale luno olwa NUP terunagwa abaka ba NUP bakyagenda maaso n'okubayiribya mu Kkooti. Onakulabye Bukeredde ng'omukulu amanyikiddwa nga Shumuk Mukesh abamuyita Shukra Mukesh aka Shumuk abamanyi ekizimbe kibayita Shumuk Building mukimanyi. Ono guys yo no gaya yali alwanagana ne famire y'abakatatumba ku byobugagga Shumuk inanyi ekizimbe kibayita Shumuk House ekiri awo waggulu e Kampala nga ngewali Sheraton Hotel ekizimbe kiri kiwanvu nnyo. Omusajja ono Shumuk Mukesh y'omu ku basajja abalinamu ku ssente Shukra Mukesh y'omu ku basajja abalinamu ku ssente mu Kampala yagala n'avuganya munaka wa West ewa Joel Ssenyonyi. Joel n'abakubira akalulu olunaku lwaleero omukulu n'akedde mu Kkooti kuloopa Joel Ssenyonyi nti teyalondebwa mu mateeka matuufu okulonda kwali kwetobeseemu emivuyo mingi nnyo. Ono nno bakati abawaakumeka abasajja ba People Power babonyebonye ne na Kkooti zifuse Kkooti buligoulira nga People Power ali mu Kkooti buligoulira nga People Power ali mu Kkooti buligoulira nga People Power. So nono nakulwalero agenze n'abulopo nono yavuganya Margaret Ziwa yavuganya Michael Kabazuguluko bane yaliko nali omulala nono Mukesh n'abalala bajolo Paul Kakande bonna bavuganya naye ssebo omusajja ono enzaalo ey'ebuyindi si wa wano enzaalo ey'ebuyindi yavuddeyo n'agenda alope Joel Ssenyonyi mu Kkooti mbu obulonde bwako bwali mu bukyamu. Ambadde ekyabagamba ku mukulu ono amanyikiddwa nga Shukra Mukesh ono yaloopye Joel Ssenyonyi mu Kkooti. Munnange ebintu si byangu abapipapawa ensonga za Kkooti tetumanyi gye banaakoma nazo engeri gye banaasobola okuba nga bazikwasa abo bazinaggwera wa nze naawe Wakayima owenaasana Kkooti yamuyingira dda bwova ku Wakayima Joyce Baagala ali mu Kkooti buli gw'owulira abasinga okuni ddala bali mu central no Kkooti ze balimu bagenda batunka nazo buli omu agamba kimu obulonde bwako bwe tekwali mu mateeka. Simanyi lwaki Kkooti yeeyongedde okuba ng'evunaana abantu bano be baavuganya nabo beeyongedde okuba nga babavunaana ensonga zeeyongedde okufuka very very serious kale no bwe kutegeka tubasabire naye kino ekyokubanga omukulu ono Shukra Mukesh avuddeyo n'ayongera okubanga avunaana okwo ky'okuvaayo n'avunaana Joel Ssenyonyi tekisanyusiza bantu obwedde aboogera ebigambo ebyawa n'ebyo nti bannaffe ne bano mbalese bajje batuyiribye mu Kkooti babeera bannayuganda of course by citizenship kubanga baludde muno n'ebirala babazaaliwa na bano waliwo n'omulala Katongole Singi iwe Lubaga North ne yaliko mu Kkooti ne bamuyiribya yali atwa kiyego baaloba ku nsonga z'okubba obulu kale no bwe kutubeguli katubirinde kino yali Kkooti ya gamba oba bano bonna baagala abaka b'ennyimpi baveeyo oba n'avaayo nze naawe.